Ninga abantu babereyo nga batulowoozaako nga batulowooleza ebintu. Amanya gaffe ne bagatwala mu bifo ebyekusifu ne bagateekayo ne bagakwekayo mu masabo. Oli yakutwala mu ssabo n'akuloga wasiranya zanda n'osiranya ono naye kati eddoko lyafuluka bw'otunira abantu abakufollowing essaawa zino zanda abantu abakufollowingako obufollowings Mukama weebale. Gwani abeera awo n'ofuna esimu okuva e Netherlands simanya California, Canada simanya Tunisia. Wowe ne yaŋŋambye nti nze ndi Sudan njagala nnyo zanda. Oli naŋŋamba nti nze ndi eno Germany njagala nnyo zanda. Kakati ddala eddogo liba likyakusobola eryo. Kati kinyiziza kale mbigasigase. Nga tulali waliwo omuntu anyiziza era. Zanda kakana. Zanda kakana. Soko ndegemu. Ango zanda soko mkwate ko muzeeyo. Soko mkwate ko muzeeyo anko zanda. Kale kanjinyime. Kanjinyime zikakanya. Okakanya. Kakana mpala sana. Kanjinyime. Mwanzi zanda tulibaweza. Oba soke nkuzeeyo waka. Ate nzizayo kati kanzikakanya. Okakanya kati. Anti ntwala speed, ntwala mpola. Kale. Kati mu butuufu nzinyaleza engeri gye gali gavuddeko ennyumba gye natulamu yo gaali gaaka ng'ewalala kizikiza nga lyekkubo lyentunuddemu bwe nti nga ne bwe ntunula eno sisobola kugendayo siina kyendaba kizikiza nga ne bwe ntunula eno siina kyenkola kyolaba kizikiza ng'ennyumba gye ntunuddemu eyo yeriko ettala eryako bulungi yeefaanana obulungi yenjoyote wansi yeyaka amatala malungi. Sebo, nyabo, mwana wa Katonda wenna ali eyo. Eno yera Bongo Charity Foundation. Tukola art for charity. Nga tuyita mu bitone ebyenjawulo omuli okusiiga n'okukuba ebifaananyi, okutonaatona ebisenge ne art. Nga jjayo endabika y'ekifo. Tukwaniriza n'essanyu kasitoma waffe. Oyagala kugula art waffe oba oyagala gwe mwennyini tukusiige mu bifaananyi. Olina omwagalo awo oyagala kumutonera kirabo nga kuliko ekifaananyi kye. Tutuukirire wano ku Bongo Charity Foundation. Buli lw'otuwagira ng'otuwa omulimu oba ng'otugulako ati waffe. Mwe tufuna obuyambi obulabirira n'okusomesa abaana abato okuva ku streets ez'enjawulo abataliiko alabirira. Bire ku namba y'essimu noti 7 Le Bongo Charity Foundation tukola art for charity. Come paint your legacy with us. I'm alive. Kwetuli ino lwaleero amanya bampita Rimasa oba Metanikura Bongo nkomyewo n'omuyimbi w'eggwanga celebrity wange nkomyewo n'omusajja yaloza ku bukambwe bwa Sitaani Lucifer nyindo za kibi masanamu olwo nate Katonda n'amuwa ekisa n'addabuzi ngulu obulamu yali abututte amasabo yagayingiramu gye yamukomya wali wazibu alwadde kumala emyaka 2 ebigere byonna bivunze biweddewo bw'atandika okunyumya emboozi eyo lubanga lutabaalo anti ebyewuunyisa bingi abalala bagamba wakyagizannya mu firimu ate abandi ababirebera okumpi bagamba nti ekyo Nigeria kyennyini naye waggulu wa byonna tukola emboozi zino okwongera okukkaatiriza ekisa kya Katonda waffe akawayiro k'enjiri ku ccana eno n'okulaga gwabiyitamu tikisobokera ddala okubiwangula babazanda mawejje waabwe yabiwangula gwani agamba nti tojja biwangula kituufu oli mulwadde naye ate mawejje bw'abanga bwe yalwala akamonde kana akatini bakamenyangamu emirundi 4 nako ne kamulemerawo ng'essaawa zino asaba kaswani k'emmere n'akakuba n'akateeka wali nga yabiwangula naawe ali ku ndiri ogenda kuvaawo awo togwamu ssuubi towanika awo wooli si wakyasinza okuba ewabi ewakyasinza okuba ewabi yentaana nawe oba tonnagiyingira awo wasaaga ogenda kuvaawo gondera amateeka g'abasawo bwe bagamba nti akenge keesonywe tulaba ati ng'abasawo bagenze n'okabbirira waliwo abalwadde abalina embazuulu omusawo agambye tonywa kenge naye oba n'omusawo nga yakabuzaayo bw'ati eggandula lyakabulirayo n'okubayo mumiro n'okazaayo
abasawo abalwadde so goberera amateeka g'abasawo nywa nnyo amazzi tonywa kenge zana ngozese abantu babuuzeeko abalwadde abanga ayamba ate omusawo tonywa naye mwenge eddagala likole naye ngaomusawo aba yakabulirayo bwati omulwadde akazayo wansi wa piro abalala bakerinda bakakasuka mu piro ogenda okulongoosa ekitanda ky'omulwadde nga kiriniki sando banaye wabikola nga oli mulwadde zano akabikola nga oli mulwadde nga nkofute waluma omira amakerina nobyagakutuusa ogasikabulamu ganago omusafu kange kasuke wansi wekitanda abongo mbuuza toddamu kungamba ebyo bigambo naawe zanda omwana katonda ali atugoberera atulabira ku kitanda amakerina tukakasuka goberera amateeka g'abasawo kawala joja baruso achebero jakanywa wonye soko kasula bakaba fatuma abo chate foundation tugereko mulyango tugereko mulango nga bodenguru abatuma abo chate foundation bagamba nti tuli mu kuzimba somero y'abaana bakateyambe kamengo tukozesa ate ebitone byaffe okubeezaawo ministry eno kale gwalina kyonna ky'oyina oyina ekifaananyi ky'omwagalwawo kya bbaawo kya mwanawo kya jjajja menyani ndekane kituwe tukisiigira ddala nga bw'oli ekifaananyi tukisiigira ddala nga bwe kiri olwo nno akasente akakivaamu ke tukozesa okuddukanya ministry eno obutatumenya twajja n'enjiri egamba nti omuddugavu ku lw'omuddugavu tujja kuwandikira bbaluwa ya buyambi n'emu kyeruppe wabula twagala tutuke ku level nga naffe kyeruppe ate atuwandikira ku bbaluwa z'okumuyamba nti bannange ewaffe eno mu America church teyina nsawo teyina jaketi za Bible naffe mutuweeyo olwo nga naffe tusukuma omukisa gwe baatubbako abazungu abo kyekiseera naffe tugukomyewo kale ati waffe tumukozesa okubeezawo obuweereza buno naawe alina ekimu ekyekumi ekyenzo osobola okukwatayo konna okutonogana n'emitwalo gyange 212 katugulemu amataffaali tulina ne scholarship identity akadde kamu n'ekitundu omwana womufuula emmemba w'okuntikko olaba Omukyate Foundation olwo nno tumusomesa okuva ku primary 1 paka ku P7 nga basoma n'ebyemikono byonna mu basomesa abakyasinze okuba abakugu tofaayo mu kikula kyonna kyalimu ffe buli mwana wano amatalinga every child matters toganja atowanga omuntu alina kugulu oyo naye mwana asimanya talina kutu oyo naye mwana toddamu nakugamba nti omwana oyo talina kutu kive oba omuyisaamu amaaso mwana Katonda yamuteeka mu kifaananyi ekyo kyalimu byonna tulina obisanyukira so kakadde kamu n'ekitundu omwana w'omufule memba w'okuntiko tumusomese nga bw'asoma Bible bw'asoma okutunga bw'asoma okukola engatta abasomesa twabawagadde dda kakadde kamu n'ekitundu omwana tumusomesa emyaka egisukka 17 15 14 ku mwaka kafaananyi sene mikazi onaabo savings oli wabweru wa ggwanga omwana akulemye okwasaganya bw'asula eno bw'asula eri muleete kalaba Omukyate Foundation mu kisulo mu ndabiri ekyasinza okuba ekika ekyawa waggulu mu family ekyasinza okubaamu omukwano omutereka oligenda okukomawo okungula omwana n'amagoba kale zanda obulamu bulungi ogamba otya mwana wamaama ndi wano Katonda yebazibwe kabaka ayiwa ekitiibwa nekyaddala ku olwaleero nsanyusamu kuba gonzeseza olina ekigambo kyogedde nekinsanyusamu era byejjukidde awo erina byenzijjukidde awo ate newabeerawo okusomoozebwa kwenfunye olwaleero nga mbadde nsaba nkugereko kuba kuvuddemu nze naye nga ate kuvudde mu mukwano gwange obubaka buvudde kwegamba oli waleese obubaka abaleese wange neighbor wange omanyi ndi straight nnyo njagala nnyo okukola obulamu bulukufu nafuna omukisa nina okukkiriza nti okukkiriza kwe nnina bwe nakomawo nsaba Katonda kabaka wabakabaka obubaka bwange mukulaajana mu maziga mu bulumi bwe nalimu mu bulwadde nenfuna okulabikirwa
ngakundaga nti mukomawo ngenda kubako n'emikwano gyenkyusa egibadde gitamanyi mazima we gali. Ompuliriza bulungi? Mpuliriza era amatu nkunkumudde. Kuba nakaaba amaziga nga ndi bwomu boti ku buliri. Naye nga mama wange wali ningenda muleka mitiyana okumala ebbanga. Tomuwuliza wafuuka jetiri eno mu kibuga. Hana bali Kiwaji mawale amalala magatto nga sigambwako niga ngamba abwe nafuna sitima mu gyemutwalira. Kite tagayita ndowooza nti bwe bityo bibeera bannange. Kale mu bulumi obwo nayigiramu ebintu bingi era bandaba byennyumya bya ddala. Si firimu si kungufu. Nakugamba banzaala ku lunaku bakulimba sisobola ku banzaala ku lunaku lwakuki bakulimba fulizide then sisobola kola ki kwogera mazima kufuulinga. Oyo bakuzaala obulimba buyise kakati ate nawo gavumenti nze bazaala ku lunaku lwakulimba nina kulimba kakati embuzi eb'enyuma ofuuse masanamu ate naawe kulimba omuntu alimba ennyo sitaani yennyini aba muzimbi akayumba mu mutwe. Kitegeeza bali bwe baba basiru gwe ngoze ku lunaku lw'abasiru olina kuba mugezi kululongoosa naku luno kanjije ntulongoosa. Kati abo abandi aba bategedde bulungi bwenkola ki ogwa n'ebyennyumya nti mbabuulira mazima. Tuli kuki ku njiri bw'obuzze ku lunaku bwe baba bakuzadde ku nsi bakuzadde ku lunaku lw'abaki baluyita ki babalimbi abalimbi mu luzungu baluyita batya ate mu Luganda kitigiza ki kyogera nayo kinjogeza olunaku lw'abasirusiru. Kakati gwe bazadde olina kuba mugezi omununuzi bave mu busiru nti nze banzadde naye sigenda kuba musiru kubanga olunaku lwenzize lw'abasiru sisobola kuba musiru ku lunaku lw'abaki kituufu. Ontegedde bulungi nakufunye dda abandi aba bategeera bulungi bategedde ate bangu nnyo speedi yakizungiriza. Amina enene Mukama Katonda wange kabaka ndi musanyufu weewale kuntereeza kubanga okumanya n'okutegeera era obubaka buva mu ggwe. Kati mu kubeera awo mbadde nkulwisiza eno tikyebitu byaffe nkwekazindaalo wekwatiremu nkulage nti bino ebintu byaffe ffenna zanda obadde otondowaddemu anti nkulabye nga abadde ayagala okutuuka manyi owumuddemu anti twakoma luli owaki lindako twakoma luli soba kwatemuko kazindaalo waliwo ensonga gyenjagala okubuuliramu ntono kwegamba bambi yaku mutima kwegamba mu kusomoozebwa nina obumalirivu banzijamu okutiitiira nebagamba zanda bwetuba nga nfuna obubaka kati nga nkiwulira mulimu yoyo kabaka wabaki kabaka nga obubaka bundaga nti bwonaddayo zandaman e Kampala nga Mukama akuwadde omukisa indungu girebe ku TikTok ngambira ku TV njiwulira buli kimu naye nga sisobola kusituka sisobola kuyingira kibuga kubanga ndi ku mavivi wansi lolimba luli never lie avivi tegalimba kati byenyumya bya ddala kakati bali abaga nti bakuzadde kufuluzidde zisisobola kubeera muki musiru tugende maaso n'embozi yange nange nga Mukama nyamba nampa obubaka obwo nti bw'onoddayo e Kampala ojja kubaako banna boositula nalaba nga bakola emboozi zino abo banna abalala bo baani SB4 waliyo niyo mulala SB4 no yajjakawo nali mbeeraawo wensonzi wano olugalo nina kubako okusimye n'atakwata emirundi n'emirundi nagidinayinga kati wanga bagidinayinze ningamba kakati wagaggawala tukyayagala kugamba nti Zandamani yakubira essimu notakwata ningamba ensibu etyo naye nga yenoonye wange nga gwe wannoonya ne SB4 yanoonya kubanza simanyi kulimba ate sagala onyigira SB4 ngondabye am Zandaman
nzinayise mutanulu nali ngenda kufayo olunaku lwonna olugendo lwonna ndumanyi sikyali mutiti sikyali mutiti kuba manyi okufa gye kuli ate nali ngenda kolaki kufa ninigayirira mukama ninkaba mazigi ninigayirira namponya nangamba kati tukuzizaayo bere mugumu tukutwala mu executive ki lounge ebirotongo ebyo bijja bonna ate waliwo n'erinnya lye nalota ng'omuzungu yali ngamba kuba ekigambo ekyo bwe kyajja mu kirooto nti naloota mbuze kati nga bono banekyali waliwo gayi gwe bayita school fees omanyi yajja mu kirooto kyange ye nkyalira ssebo nga ndi mulwadde ndi emitiyana yakukyalira mu kirooto naye ate omwana we bwe musanga andaga ekifaananyi eky'omuntu nga atayagala kumanya obusungu wakabi nnyo kifaananyi ekyo kyemulabamu simanyi kulimba naye nga omwana oyo mwagala yankyalira mu kirooto oba mu buntu mu kirooto yankyalira mu kirooto ne mu buntu mukwano gwange naye nze bwe ngezaako okumwewa ngaaba mubuuzaako ayina embeera ze ziraga nti gumiti tonzikiriza ye wakabi nnyo kugamba alimu embeera eyo bagaita malala naye malala ago si malungi waliwo embeera gye natuukamu ng'abantu baŋŋamba ekintu nga ndimu feeling eyo yamalala bagamba n'ovimba pale n'ozisiba mu debede n'ogaba nangakola kibano kati ebyo byonna nabitegeera ndi awo nga mbijjukira nti nalina amalala nalikola kino nali nkola kiri kati nga bakono bange abo okubeera baagala okubeera abakaki abakabi naye bitambulira mitendera nti kati oyo mukono gwange simulinaako obuzibu naye kwegamba yajja mu kirooto ekyo naye ate bwe musanga mu buntu akulaga kirala kifaananyi kirala kati singa bwe nyinza munyonyola nti nakulaba mu kifaananyi nga kyali kirungi ng'oli muntu mulamu oli oweereza Yesu oli mukakkamu yali kyali kya Yesu twali tuva mu kalenda we Makindye twalinawo studio kati twali tuva mu kalenda ku studio owulira olwo lonna mbyolutira ku ndiri eri tugifulume ekkubo ne libula manyi okufuluma geeti za kalenda kubo ne libula senyanze ne gavaako ne gakola ki ne gavaako kyo byenkugamba byaki bya kirooto naye nga mbira byali bya ddala bwoge mu kirooto ekyo boolaba ki reality nanyumyenga nawe gwebazi maamawo era singa funayo muzira kisana mpayo ku kasente maamawo gwe ngenda okusooka okwogosikwo kakati nze Katonda yampadde webali kuweereza mukama wa kabaka munange kati ekkubo bwe libula school fees n'akwatawa tuba tutambula nimugamba wayi nga ndaba musenyazi gavuddeko naye nze ngenda waka kati school fees tuba abakyayogera bwati netulengera abasirikale nga mwana obusajja buki buubo kati nze kwe kumugamba nti nze sitya baki basirikale ate abasirikale batyeko kiba ntunga ffe nze Zandamani nina amaanyi gange ndi muyibi w'eggwanga nja kumunnyonnyola nite waka nina omutawaana oyagala kaadi oya kizibiti bakita batya kitambuliso kubanga abasirikale batugwako batukangakanga wetapasi todduka kakati lwakinziruka bogenda kunzitanzita munnange mu kirooto kyange tubanjugira nako nze kanyumya embozi yange niŋŋamba fiizi tusigide kudduka nze bantamatamadda niŋŋamba wayi bantamana era nendyamu ekikuwo abasirikale batiika wekazi otya mu kirooto anti era niwe omusanga era iri omutyamu sirikale ayina ekibombolwa kiikyo yunifoomu ye n'emmundu omutya ninga sirikale bantama nendya kava niŋŋamba niwona olya kava ye kakati oli mubbi tuli mubbi genda you musician you are Zandamani oli muyimbi w'abantu kola ki genda kati kifizi nekiŋŋamba kisukulu fees oba yenzigenze zikakati zikanyabuke no ku comrade nayambuka ku comrade nze nenzikirira
kati mukukirira awo nempita ati koona ninjira ki mwite koona kati ate ntandika okutambulira akantu akaweweevu kati awo nembula owulira firimu eno anti oyinza okugamba nti ekiro tukibanga firimu sigitegeera nange njinyumiza abantu bagikole ki bagitubuulire nange kati mukuteekerako ako akatambula obulungi akatereevu awo wenalaba ennyumba egi nga nnene ya mwamba eringa bw'onolaba nti eryo gombolola eryo ki gombolola nga n'akasaawe bulungi muddo bulungi matala gakka bulungi zalinga ssaawa 2 zambuka ku 3 ez'ekiro nkunyumiza otegere bulungi ojje mu kifaananyi ekyo ofumitirize kubanga firimu jejja ojja giyita firimu naye nga emboozi jejja oba bye nalaba guno nyikola ki onosobola okutegeera guno lututtula nzinange nyumiza bunyume bye nakola ki yaraba mu kiro munange kati fizi yakoze ki ayambuse zizikiriro lo nemiterere mu katerevaako kati mu butuufu nzinyalezi ngiri gigali gavuddeko ennyumba gye natulamu yo gaali gaaka ng'ewalala kizikiza nga lyekkubo lyentunuddemu bwenti nga ne bwentunula eno sisobola kugendayo siina kyendaba kizikiza nga ne bwentunula eno siina kyenkola ki kizikiza ng'ennyumba gyentunuddemu eyo yeriko ettaala eryako bulungi yefaanana obulungi yenjoyote wansi yeyaka amatala malungi kyekyo kiteekawo mu comment section yawo nga diri straight bwe litiri sikyalina wakuddukira walala era nga nalina okugenda olw'ensonga nayita muku eri nziruse baki basirikale ye fizi nemugamba jangu tugende nze sibatya kakati nagamba ate nze nkaziruka mwana nadduka inakwata ekkuba eddala kati nze yali weekewesenga ngamba nti nange mbatidde nengamba naye niwe naweekweka kanveeyo abasirikale yebe bani bosi bantu nganze kangende mba nnyonnyole siri mubbi munange nziza ndamaanyi ngenda waki waka vakola ngenda waki kati mukwekweka kweko kumebeekwese daki bwe nalaba ennyumba eyo ningamba kangende ndabye ekitaki kitanga munange mbagituukako ngeri isibu kubanga yalina olukubo lwange lugitwala bwe kati olubanga olugwako butandika lo compound kati jukire ne wali ekizikiza kati wali bw'osembera bwoti otuuse weeri kuba bulungi akafaananyi kisembera oli nange nangwa ku basirikale ate era munju mukuba eryo labongo badde tugoberera ngoberedde mukuba eryo lyalimu akazikiza nti nkukubidde ndiga nti eno nzikiza neno ki nzikiza naye eri abasirikale babadde bakola ki bangoba nimbaddeko nekyali wange gwembadde naye school fees mwasanguza mwanyumiriza kubanga nange ekyannemerera kyakola ki kati enju eno oli wano eri sanda wagenda mu ggulu kati mbantuka bingamba nti wano walabika eri gyenzirusa abasirikale wano ngenda kufuna obuki obuwererero kubanga mu butuufu ekkubo lyabula omanye okubanga abantu badde omanyiiwo naye ate n'ofuluma ate bw'ofuluma bwoti ekkubo nelikola ki nelibula naye school fees yabadde naye badde nekyali wange school fees tetwalina mbwa nga tunyumya nno bulungi naye mugamba wonyinza ngenzi wokka tuba tugandiwe tusanga abasirikale ate tubalingira olwo buli omu naabuna emiwabo nemuganze sibatya nagamba nze mbatya nemugamba naye mbatya nsooka nendyamu kavu naye nedaki negamba abasirikale nabo bantunga ki kaŋŋende kasita balabika bayise nyinga ndi kava eringiridde awo nembagwa kuba bali bagira mu bintu nga byalinga nga bo balaga nti abaffe bano abawano bomanyi mu kifaananyi bambooko kagwirawo abanauganda abambala ebibombole byalingamu ebya bbulu ebyo ngaobalwa abana abakuuma ekiro abawukana bakuba poliisi naye abambala ebikuuma ekiro ebyeuganda byomanyi nti ddala bino waliwo ebyasooka byo byalingamu ekya bbulu oba bakyaliwo abo we bati nti ndudde okutambula abalina ebyawukana bewala nti bano bakuuma kiro bano bakuuma ki misana kati abaawo wano boolaba nti munna kati abo mbenziruse olwo nengwa ate mubazungu kati olwo ngenda ku nnyumba eri ngituuseeko nongiraba ate omuzungu nankiika
musirikale nga muzungu ng'omulala asigadde atudde wali kino kitegeeza ki ekyo bannange niŋŋamba ati ngudde mu Amerika bitimbye bino ebintu byabwe bino nene ebyo manyi Amerika bwayambala ateka kuno nti ali full package tusobola kumwenganga oba bomu wajizikiza oba kiki nga wamaanyi nambuza yayogera si buluzungu Uganda kirutu kyali muzungu ati ye muzungu gwendalaba bali abaddugavu be Uganda nalimba baddusi bikwese ningiri wali nyumba ennungi nga olwoneka Pascal mu kalungi ningamba kangindi wali nitaasa baki basirikale niweeyo kubanga nze zanda ndi mu ggwanga lwaki katati mungano kugenda waka nano ndi munyivu kuba nasoka kunyiga kuba tudukira nasoka nenzirukiri oli mukono gwanga ngamba oitu duka basirikale nze bugasijja kubadduka basirikale nze bakoze eki ndi munyivu gwanga ngenda waka mvudde mu studio oba mvudde late kati ngenda waka sina genda kawalala ate siri mubbi basirikale niva kuwaya ngamba kangende ningwa mu balala kuyo ningwa ku muzungu ningamba bananga atira wati nyanyimbe atira ngudde ku muzungu where are you going mukiroto jamboza kati njogira where are you going kogwe nisuka mubuza halo jukira bazungu babo birufu balala batiana mu mu buwombe fuera mu bukakkamu ikubanga omusirikale yo ino okukola ki kukakana kubani sirikalo ino kola ki kukakana yiye ine kisi ati ogwanga biba tukola ki biba tutwala nabuza kati yambuza ebigambo bino byali bitono simenye buulira bulungi byo kugamba bulira ntanso kwogera ekinyanyimbe bannange mbadde sijinyumyanga munange mugamba hello yambuza kimu where are you going kati wambuza where are you going ngamba namugamba I'm going home. I'm a Ugandan musician. I'm Zandaman. I'm Zandaman. I'm going home. Yeah, I'm from the studio and I'm very tired. I want to go home. Ngamba, you're not going home. Where are you going? Go and tell those. Irinya sobola kuliogera. Go and tell those that we are taking you to executive lounge. Kagamba kukatigiza ki? Go and tell those that we are taking you to executive lounge. Nipagamba zitemutwala executive lounge. What is executive lounge? Mukirote ekyo ekintu ekyo kya nema kutegeera ate nga manyi mu budde bulina baala nga ngenda mu siriki ng'erina ne longi wansi kati erina longi naye nga longi kyali kifunga kya bbeeyi nga kiba kigenda mu kirimu esi bwene wogendayo ng'otamidde oteerera ofuna obulamu obulungi waliyo esi zikkuba empewo waliyo ttala zayo nungi waliyo obulamu obulungi n'abantu bosanga bonna babeera balungi kati bwe nakiva mu kubanga bwe nakoma in fact ndowooza okenzire wali kale twetaayi tayimu yaffe tontawanye ndeka naawe nisho iyo kale kati omwami we wangamba go and tell those erinnya lyo saagala lyogera lyakyama lyange enganze iryo ni buli bufuutya kale lisookerwako linnya ki ndeka nyukuta ki ndeka sisobola kulyogera just nibuza mukama kubanga erinnya lyeyogera lya bbeeyi mwimbi kiwa nagomanya asinga okuba wakabi gwe mutima gwo gwe ogambye nzi kati nze nina gwe ntyo kati kirikiri bali eri abawagizi abawagira abayimbi abagala abayimbi abali mu comment muyimbi ki asinga okuba wakabi mu Uganda akuli ku mutima singa Zandaman akubuulira erinnya eryo naye erinnya eryo sigenda dyogera kubanga lyakyama kale
mbadde olina ovudde nno okunsokola kuba mbadde nina kyenjagala okutuukakaawo era ndowooza olwaleero emboozi eno bona otuuka tujja kuddayo buzikweri kuba olwaleero nje njagala okunyumya njagala bafollowing ennyo lwaki nafuna chance omukisa ogwo bagita batya eno second chance amine nene kati abatulaba batuwuliriza bulijjo abadde balowooza nti byaki bya film kunyumya mbunyumya kati mbabulire ne ku birooto batubuulire nti oba ebirooto bya bulimba oba bya ddala naye erinnya ly'omuyimbi sigenda kola ki kati omuzungu we bamala okuŋŋamba nti go and tell them that you're taking to the executive lounge neze n'empakana nibo ntwala kati awo we nakoma nozukuka ng'ennyumba eyo ngirabye ngiyingidde n'omuzungu mulabye nga tankutta mu bubi tantakinze tankosezza wabula ŋŋambye ekigambo ekyo tukutwale mu mataala ensi yonna nga nzikivu wabula ng'enju yokka eyo yeriko amataala nebakuyingiza era nasangawo omusirikale yali muzungu kandi agenda kulya amawanga kati kabonero kali ka muzungu akabonero kali ka muzungu nga yambadde ebibomboola by'amagye ag'Amerika ogenda kuba ekitangaala ky'ensi eno okusinziira ku nze naawe akiwulidde awo osobola otubuulira kyali kitegeeza ki baŋŋamba waliwo wembeera ku TikTok ndabika emboozi nitugenda giteekayo kubanga sirikiriddemu era kyolowooza ati bweyogera ekirooto kyo omuntu kiyinza okugaana okutuukirira kubanga abantu bagamba toyogereranga kirooto kyo ekyama kyo kikuumanga ku mutima biveeko ebyo biri mu nsi z'abatakkiriza fe abakkiriza tubyogera ate ne biba ate ani asobola okugaana ekirooto okutuukirira waliwo alina amaanyi ago zanda likalika naawe kale munanga abalinga baddusa ab'e Uganda ningwa ku muzungu oyo nangamba tukutwala gendo bannange erinnya eryo bantu banoonyereza omuyimbi oyo gwe muyimbi kigwolina owakabi kati mu kirooto ekyo erinnya lye baayogera kati ate ng'emabega wali kino kyo kyali kya ddala waliwo omuntu muyimbi era wakabi yankubirako essimu kati ng'ate alina omuyimbi gwabeera naye ne bampeereza ka audio kali ka TikTok ng'oli alina gwavuma namulangira awo nateekamu amanya g'abantu kusiranya abantu nateekamu n'eryange lyalimu osiranya zanda kati ate wali eri mu kirooto ne balireeta ate nga ye simulowooza nako mu bayimbi abo kubanga munyimbi munene nnyo siwamunyumyako simulowooza nako kati nabeera excited nnyo ntya nnyo neŋŋamba oh my goodness nenyongera okusaba Mukama Katonda neŋŋamba nze talina bwendi omuntu asobola okukuteekamu oh my goodness mwana wa Katonda Client Beauty World be bakama bafa batusindika wano endwadde z'ensusu ebizigo byonna babiina basange Climax opposite Climax okunya na Stanbic Bank jangu n'endwadde zonna nga bwe ziri ez'ensusu bo bakuwe eddagala ku Dr. Planet yagamba nti ebyo yakugukamu toddamu kweraliikirira nanfaanana mbi oyina ebisundosundo bimugaba oyina ebisu ebikuvaamu ebibyo oyagala kwerukamu gejjamuko kutoniwamukko just gendawo bugenzi ebizibu abifuula ebyangu owa ataka kuddamu kukaaba kuliko wakaabanga abantu balinga zanda takyakaaba nakaaba zanda bannange zanda kati yatereera ataka kubba amazita anti nina ensonga lwaki nkaabi nina ensonga lwaki nkaabi obulumi sanyu maziga ga sanyu wakati simanyi nkale neebaza Mukama Mukama w'amaanyi wa kisa endereza ndowooza muntu abeera n'obudde bwo babeerayo essaawa naye nga abantu babeereyo nga batulowoozaako nga batulowooleza ebintu amannya gaffe ne bagatwala mu bifo ebyekusifu ne bagateekayo ne bagakwekayo mu masabo oli yakutwala mu ssabo n'akuloga wasiranya zanda n'osiranya ono
nekati eddoko lyafuluka bw'otunira abantu abakufollowing essaawa zino Zanda abantu abakufollowingako obufollowings Mukama webale gwani abeera awo n'ofuna esimu okuva e Netherlands simanya California Canada simanya Tunisia waliwo neyaŋŋambye nti nze ndi Sudan njagala nnyo Zanda oli nanga nti nze ndi eno Germany njagala nnyo Zanda kakati ddala eddago liba likyakusobola ekyo tekisoboka ekyo wasiranya Zanda wamutwala mu ssabo sokolekere oba gikomye wano leero kubanga talugikomya wano tubulire enjiri ati kinyiziza kale mbigasigase nga tulali waliwo omuntu anyiziza era Zanda kakkana Zanda kakkana sokondegemu omwana wa Katonda ali eyo soke tugende nzeeyo waka tuddeyo kale Uncle Zanda soko mukwateko omuzeeyo soko mukwateko omuzeeyo Uncle Zanda kale kanjinyime kanjinyime zikakanya okakanya kakana mpola sana kanjinyime omwana Zanda tuli baweeza oba soke nkuzeeyo waka ate nzizayo kati kanzikakanya okakanya kati anti ntwala speed ntwala mpola kale twagayiridde ka pressure kale kalinyemu oba giramba sumba mukko nga bukaka ate wagamba nzikakanyira ku buliro kati kasoka kanire ddala Zanda omwana Katonda enkya waliyo obulamu obupya bwe kiri leero sibe kigenda okuba enkya ate era omuwanguzi tawanika ebiseera ebisinga ebitwogerwako bye bituwa amaanyi okweyongerayo engabi ne bwe zituula zitya mu miitingi ziteseze empologoma terekera okuzirya era tevaako bwa mpologoma bwayo kubanga empologoma ena feedinga ku musaayi ena feedinga ku ngabi Katonda bwakyo bya bitonda webale nnyo yogedde ku mpologoma empozi etambulidde awo ogikubyeko empologoma Mukama Katonda webale nnyo kabaka empozi nno munnange bwete bwetambudde kati kanjanje wenapangisa wembeera webansondera nina ne sente ezimmanjibwa ze sinaba kumalayo era ndiwo ku bunkenke naye nti ensi gye tutambuliramu twetaaga emikwano sobola kubeerawo wange nga mbeera bwomu nga nze Zandama ndi muyimbi wa ggwanga kati ndowooza kangeeze nti wano wembeera kuba era nyumya bya ddala wembeera munansonyi oba nyumiza ku mboozi eno kubanga njagala nnyo okunyumya amazima oluusi abantu batutulugunya nga tebatutegedde nga twakoze eki nga tebatutegedde ate ke tugendagenda nga tweraga buli wamu kuba nze nakava mu mbeera ndala n'obulamu bwe nnina bulala nenneeyisa gye nneeyisaamu nki ndala nandyagadde nnyo tibwembeera ewantu emikwano gitutegere bulungi oba gitufollowing naye abantu tebamanyi kukozesa masimu gaabwe era ndowooza kyandibadde kirungi nnyo buli muntu yenna alina smartphone agendeko ngako ku YouTube oba bereko ku TikTok ne bobeera nga emyaka gitambudde gitya fuba nnyo okulaba nga obeera up to date kuba obeera up to date tojja kuyitwako bintu birungi tojja kuyitwako kumanya tufulaba nti okulonda bwe kutuka oluusi bajjako embeera ne bikyankalana kubanga oluusi ate abagifollowinga bagiyiga ne bagikozesa buki bubi ne bagiteekawo embeera endala olwokuba nti buli omu kyasanga kyakola ki kya postinga kyateekayo munange bwembeera nina emikwano eginkyalira obuteebowa kubanga sinatuuka kudda mu biwoggana neetaaga okubeera ewantu nga tewali bikola ki naye bwe mbayo ne mukwano gwange omuyimbi ajja okunkyalirako yanyamba nagenda nangulira eddagala nga omutwe guntujja wano sisobola kwogera
na ttala bwe zibeerako amaaso gaba gafunamu ekifu nga nnwana n'obulamu nitagwanzirewo nsanyuke ntambuze obulamu kati mukwano gwange in fact bwe nakomawo e Kampala bambi namukubira n'essimu na nkyaza ko muyita Kanafit era ndowooza ekinkabiza amaziga gano abadde mwana oyo ekirooto si kyekyankabiza naye omuntu ono ku ngeri gyatutte mu mukwano gwange mu kifaananyi kyekinkabiza amaziga mwana oyo bamuyita Kanafit muyimbi mumanyi niyo mwana oyo asirika nnyo asirika nnyo n'ennaku gy'ayiseemu nnene nnyo maama we yafa yakula talabye ku maama we naye alina ekitone ky'okuyimba naye buli muntu abeera kugamba alina engeri gyamuteekako eki bannange munansonyiwa obulamu bwe tutambulira mu bulala obulamu bwe tutambulira mu bulimu okunyigirizibwa nalwala neŋŋinda nenzira nga mponya abamu baali balowooza ngenda kufa naye mukama laba ate yanziza mu area y'emu si ku nnyumba zezimu naye mu area kale yeeki kati mu area y'emu osobola okusanga abantu abalala nga nabo balina enneeyisa yaabwe mukama katonda nsonyiwa okaaba amaziga sitegeddwa kaaba naye nnaku y'ensi n'okunyomanyooma abantu nga bazalawo abantu nze ge maziga genkaabye ononsonyiwa mukama nkukkiririza mukama kabaka naye kankaba amaziga wakiri mukama katonda omwana oyo amumpeereyo omukisa amumpeereyo riziki omwana oyo asirika nnyo naye omwana oyo yajja nandabaga ngenda okufa naye saafa mukama yampa omukisa nampa chance era we nali nkomyewo e Kampala bwe nakubira essimu ne mugamba oli luddawa nangamba nkukime ne mugamba takisi bwe ntuusizza nina keesi yange kaninye bodaboda nkusange wooli nentuuka nenzijjamu ebintu nembiteeka mu loogi nemukubira essimu era omukisa nengufuna nti we yatwagenda we nafuna omuzigo negubeerawo nga sinafuna ssente paka lwe bansondera nengukolaki omwana oyo weyakolaki ngolutuzze kulaba ku mukwano gwaffe waliwo omukwano gwaffe muwala muyimbi bamuyita Shata bakinga bulungi mpakingako ne munyimba zange wetwajja kati bwe kujjawo weshatawo mbanyumiza emboozi nti ate munange nazze naye siina wakolaki nti awano waliwo ennyumba nimbaganda nti etazaza akayumba akalimu ttooyi mbeera omwo ndowooze kubanga embeera yange tinnakolaki naye seetaaga kubeera ate nga nsumbukana kuba nakomyewo nga ndi muntu mulala nga neetaaga okuyambibwa okukakkana mbeere mu mbeera ennungi ngende okushayininga nga ndi bulungi saagala kuddamu kulaba abantu babi saagala kuddamu kolaki kwegamba neetaaga okubeera mu mbeera nga bwomanyi wezze bujja amiina ennene laba omukisa ogwo lwengufuna ku olwo lwenajja nebagaa nti nyumba yiiyaawo kati nengenda nenjogera nennyiniyo nebagamba nti enyumba eyo ebadde awo okumala ebbanga nyiniyo tagikolaki tagigangisa naye si tetumanyi oba anaagikuwa munange bwe nagenda nenjogera nennyiniyo nengamba nti kigala tamanyi gemazima teyali tamanyi nengamba nti oba bintu byenjogera bireke ekintaanudde mukwano gwange oyo gwe batulugunya ate simu zinkubirwa jjukira mwana oyo mwagala nnyo tavangayo tayakanga naye ayimba bulungi nange landlord oyo ngamba kasito mpaki sente ebaddewo nga tagipangisa gwe wamutuukira nanga kasito mpa sente tonaadde n'ekikumi era neebeerawo nga balala bajjira tagibawo paka abantu lwe bansondera kati mbabuulirako bategeere ki oba bagenda oba bajja kuleetawo sitaani
kuba mbadde siteekeddwa kwogera bintu bwe biti. Estan teri dogoli Isirairi atanya nale. Kubanga bakwano bange abo benjogedde amanya gaabwe be bamanyi amazima gano. Katonda yali yagitegeka dda nti ennyumba inakuba zandama. Era paka sente nazifuna kolwaki. Era ni nzimu wanno ate ne muwako za myezi 2. Nkyano nyo mwezi okukusatu sina kukola ki. Tana kufuna. Njirimu. Kati mukwano gwange oyo eyankima nga nkomyeyo Kampala oyo mwana oyo ayimba. Mbuze no nkulu abantu bajja kulowooza nti oba njireke omwana oyo bambye embeera ze za kyamata kati oyinza n'omunywako ono n'anyiiga naga nti wekiwe njogeddeko mwana namusanga era mu nnaku nimugamba era tubeere wano era mbeera naye waka era nki beera naye kati ku luno bannange muwulirize emboozi bambi yasanze siriiwo kuba nabadde siinaamu kasente kati niwabawo omukwano gwange ankubira oli Jackie nangamba janguke wa emunyonyo tutambule mu ka weekend kutambuzeeko badde oli mulwadde naye olwosobola okutambula totuukeyo n'osumagirira nga tutudde oba wantu kwegambe wantu nange ogaa nti munna agenze bakututeko out yabadde n'omwagalwawe muyimbi sijja kwogera linnya li niye yadde n'omukyalo kati mukyalo yakoze ki tute out kati ewaka nendekamu waka music akayimba akalaga nti kuba kano yote yabadde ku studio omwana oyo nirike wakayimba aka music munda kayimba akala kabonera akalaga nti totya nti oba naganye kukugulira oba totya nti siriiwo oba sidde naye nina wenti manyi lero lwa mukaaga osobola okugendako out nokola ki noyimba mu oba nono sikudigida alina okugenda yimba mu mabaala wakiri omukusinte asobola okwenunula kubanza tenze nkyali mukosefu nandibadde mutwala naye kati musindika nabadde mutekako akabonero akakola ki akamulaga gendako out oba noonyawo ebbaala waliwo wakuni Florence Amakindi abeerawo ne night kale oba noonyako osobola okuyimbira kati bambi nze neŋŋenda eri gye nabadde ekola ki kati waliwo neiba wange omwana oyo mukujja yatuuse nga sikola ki n'atuula akazigo bannange kemwansondera kali ku madaala tujja kabalagala kaliko amadaala mwana n'atuulaawo ku madaala bambi ndowooza ng'ayise takola ki tawulira kiriyo n'atuula ku madaala awo kati neiba olwanyumiza olwaleero luno lunyumiza emboozi oba olugiteekayo ntyo oba ogiteekayo ddi nyumya bya ddala nti ge maziga gano ge mulabye nti okusomoozebwa kubeerawo mu nsi naye ng'omuntu takutegedde muyiga okufolowinga bannammwe muleme kubateekako nziro munange omwana oyo bambi bwatuulaawo n'atuulaawo n'alwawo nga nendooza simanyi byalowooza kati ate neiba yabinyumya naye ng'ate yabinyumiriza mu mbeera eraga nti omwana oyo ali mu kifaananyi kirala munange kati mukutuulaawo omwana oyo n'akoowa n'avaawo neiba oyo weyagidde naye neiba atera n'okunkyalira mu nnyumba yange namufuula mukwano gwange naye namufuula mulabidde wano nze semanyiiza bantu kubanga gye nayita mmanyiiyo mikwano gitutuusa wano nawali so abantu mba njagala mbalabe bulabi basigale ebisigadde baba baagala birabire wano baba bazze ku show mbeere nabo naye nga mbawa respect gwe nkuyingiza mu nnyumba yange mba nkuwadde respect ate nze siyingirangako mu yiyo kuba nze I don't do that naye njagala nnyo emikwano sisobola kuyingira labo nga tompise nti yingira mbadde nentuminkiriza bwe ngwa ku musezi tuli musezi nengeza nti abantu balina sitaani muki mungi kale munnange naiba munansonyiwa maziga nsangula mira gyaki anti nze sikyatya kuswala njogera mazima kubanga ensi njimanyi naye Katonda gwe nkulembera nti oyo gwe nsaba